Nkwanirizzaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko entandikwa ya Lubaale Kamungolo entandikwa ya Lubaale Kamungolo ndowooza gwosinga kujjukira kayimba jange Kamungolo ze ndigenda n'ensawo yange Kamungolo joli Kamungolo ze ndigenda n'ensawo yange no Kamungolo owulidde munnange edda bajjajjaffe oba bazadde baffe babeeranga n'ensawo ekuuma waka oba eyawaka ng'omwana n'omuzzukulu omwo mwe bassa empiiya okusobola okweterekera mu nsonga z'awaka ezaayitibwanga akatwekisize nga bazadde be bazimanyaako bokka amaka amasamize okuva edda nga lwatu nti eyo nsawo ya jjajja owulidde gwe munnange gwe wennaali eyo ng'ofuna ssente naye nga tolina wooterekerako Lubaale zize ng'ate yakutabaalira ssente mwattu ogwo gwe musango ogwasooka okukubanjisa Lubaale n'atuuka n'abamu okubaavuwaza kubanga abanja bibye byakolerera owulidde nga tasasulwa olaba bannange n'embwa bwekwata akamyu ogiwa ku nnyama neeyongeramu okwagala okuyiggira mukama waayo bannange Lubaale yakoowa okumuwongerera n'ebita by'omwenge nga temulaga bikolwa anti mmwe muyina enjogera egamba nti oyagala ssente nga ejjembe nkati bwe liba lyagala nnyo ssente kitegeeza n'okuzikola wamu n'okuzikumma lisobola baganda bange tusooke tutuule twerowooze tukkirize nti tuli Bafirika era buli nsi erina enkola eyaayo nga bw'olaba Buyindi Abakoleya Abachina Abawalabu n'abalala mmwe kye mugamba nti Katonda ffe yatwerabira era mbwe enkola ezaffe zo yazifuula eza sitaani bo ez'abali ez'obuwangwa n'azifuula mbu zezize eza Katonda nkale ne bw'oba mulokole nga kye walonda naye nsaba tewandirabidde buwangwa bwo munnange okumanya Buganda bwe Buganda osonda kamukamu okukola buli kyoyagala tudde ku mulamwa tudde ku nnono nkusaba gy'oli yonna omanye nti ekisooka kya byonna funa Ssenkulu agenda okusobola okukunnyonnyola Lubaalewo nga akukolera ensawo zo munnange mmanya Lubaale mwana bannyonnyola bunnyonnyozi nti jjajja muzzukulu akutegedde era aleese ensawo mwagenda okusondera ssente ezirikola embaga zammwe zimubadde mu mubanja mumusumulule akole ensawo zammwe zijjule n'ezize zijjule n'ebirala bingi nga Ssenkulu bw'aba asobodde okunnyonnyola ensawo ezo omugaso gwa Ssenkulu yamanya n'emiti egirina okugendamu ensawo ezo zibeera 3 okuli omuzimu nga ye yannyini Lubaale kubeerako eya Lubaale oba abalangira n'abambejja n'ey'amayembe kuba Lubaale teyeetuukira asinga obungi mulangira atuma butumi mayembe okukola kati nago walina okubaawo ensawo zaago buli ggwanga koobeere mu Lugwala koobeere mu Chwezi ensawo zino kasita obeera nga oyinayo omuzimu tebaakubumba buwumbi zikukolera wabula ekikyukamu nti emiti egiteekebwamu gye gikyukamu era gye gibaako enjawulo ate era ensawo ezimu zikolebwa mu maliba si mu mbugo ky'olina okumanya munnange gwe ampuliriza ensawo zino tokwatamu okuggyako nga oteekamu ssente mu nsawo muno temuggyibwa ssente wabula buli lw'ofuna ensawo zino obeera ofunye w'oloopa mu buzibu w'okaabira munnange tudde ku nnono ebyo nno bye nsobodde okukufunira olunaku olwaleero
nange kanzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tudingana ate mu kitundu ekinaddako nga nkuwa ebirala. Ayi Katonda okuuma Namulondo.